Hali yente katekeyo eyompira gw'abakyalo gw'ebigere agososogera maso kwangu olaba ayimwana mulafe ba Nambatya yabadde nno mpagirwa ga campaign ye yewedde nadda ku kirabu yabanafa bashiko parisalegira maso kupanga yeti kaliji ya Uganda omundi gwabo gwasose mbyafayo abutani ko betegereza nnyo mwino nako wetu genda kubanga tunyumya mukona ye ensonga zigenda kubera mpitivu ddala so kitegeza ati no boli yao gwalabye ku kisaya wali atoge nafuna kyase gira maso kupanga mulaba ko atubule lwachi munna ate ndabiye ke mikisawe jimu ejayo nonebwa nejimu kujia converting so tugenda byetegeza rekali mabuza kwenye mikwano ya femwe na jimu sinzi na bitundu bya gwanga ebyenja ulo kwe kanya utimbe gagade ulwake tv na da programu ene Ensitaano ebyemizanyo programu eno ebera obuli lunaku na kuvyenda kunaku ole mande paka kunaku lokutano zibera sawa tano paka mukaga ebegira maso okubanga etojera notegere ebyemizanyo bitambula mu gwanga tu Uganda ensonga ziva kwa limtamanya nazo nogira maso kupanga tuzitegera bulungi na kulwa kuna awiki lwa kusatu awiki etambula ku speed ya chikacha wa guru dala alwachi nzangu izo nako olwenchi olokuna waliyo conference ya bachala nomanyika akati jensingo okulowoza ko mu kifo kino kyo volantino bo lya okulokuna rundi ku mutwe ngabu sungu rundi kumpi ngabu sungu so anenga tugenda kubato ki munsonga piti vunye singa byo nabyonna tugenda focus ya manya genda kubera wane waka twagadde twetegeza mpira gwa bachala guno kupanga ne bwankubadde nto mpira gwa bachala twinzoga mante kubadde obanga dene nyo na hati speed gwe kukulira oyinza okutandika jeewuunya gwe mpira ogukula buli olukya nga kugera maso okubanga ate gweyongera okuleeta abasambi mbadde ndaba nabadde ndaba ttiimu y'eggwanga erya Uganda gye baayise baana wala basambi emitawa manja kwe bali bangi ddala so kikulaga nti obaolyawo omupiira gukulira ddala kyokola twasazeewo olunaku olwaleero tuluweeyo atukube ttooki mupiira ogw'ebigere ogw'abakyala mu Uganda gulabise gutya nyina defending champion abasobodde okuwangula empaka zino kampeyini gye twakamaliriza then nyinawo n'omukuba tende sibenzikiriza mupiira ogw'abakyala omukulu Moses Nkata nabadde musajja mpagiru wagaddala abo mwetegereza ani wankubadde nti amyuka omutendesi era gwenzikiriza mwayibu kalifa kutimya nafa bakawempe naye muyina mu nyumba then amwana mulafe va Nambatya naye muyina mbategeza kundi ya kutekifo jadi kya kusatu amugira maso okubanga alengera obutimba ku timu ya sobodo okuwangula liji ya Uganda kale bagenda kubuuza kungira soka kansoke n'omutendesi kuba munayatu ono yatendeka tendeke omkuru Nkata nganisanyusa okula bakocha nangu kusinkana sebo era ndi musanyufu nnyo kuba nti mutushaziza ko lero ku mpeo zineno za KTV atera ni tusimo muri mugwe mukora kuba nti mutumbule byemizanyo mugoberere byemizanyo ati mutusama ulire eri bana byamizanyo okay abu yahuza kumulebwa kwa KTV aliye yobedda kwesunze omkuru Nkata soko buze kumulebwa KTV omwabi yenali eyo nga olaba KTV oli ku TV entufu esobola okuba nti oli kubye emizannyo ebituufu n'abantu abatuufu so kya mukisa okuba nti KTV weri okubanga atekuweereza okay. So tukulamusizaako gy'oli era oyongera okunyumirwa KTV kale aye mukuru Moses Nkata nga benkutegeezezzaako yonno yamyuka omukulu Ayubu Kalifa kutimya nafa bakawempe wabadde munaye ato omutendesi ya Ayubu waliwo ensonga ezimu ku ezo ezaali mumbegako kaawo n'asooka ddake ebbali era omukulu yono yaddagira maso okubanga ataakwasaganya emirimu egisinga kyokola akawempe ngenda bwako ensibuzo byemuso ya maasaawo ajja tubuulira kale Feva yes. Weebali kuba maguru Ee kwa munaye magola ategega wangu le chikopo. Asoko buze akuliwa KTV. Amanya gange nze namba tya Danita Fever. Abalayi wa KTV wena mwena nje muli mbalamsiza mu biti bya mwe na nje muli. Amwe bale kubererawo ebyemizanyo byabawala mugwanga n'okusobola okulaba KTV ebawa ebyemizanyo ebirungi ebikwatagana ku mpira gw'abawala. Okay. Kale yoyo Fever namba tya kakati kitegeeza nti nno nyina omusambi nyina n'omutendesi mu nyumba kitegeezaawo nno aye naye ekirala ekisinza okunyumira nti Fever yaliko ku ttiimu ya Kawempe in fact omupiira gye yagutandika sijja ogutandikira eyo ku Kawempe kubanga alijja abakyala yatandika mwaka gwa 2015 nga andi Kawempe Muslim okay nga wakavewa fe Masaka Masaka secondary
narina akava ku kitende. Eh. Ngenda ikawempe masaka. Okay, nisi mu masaka sigino eto giyisa utuji kubajiwa nyumaso. Yasokere eri. Eyo iro kitwalaga songa nkuru. Okay, kansoke no mutendesi. Kocha. Yes sir. Oli bwawulira erinya Moses Nkata. Mupira gemanya ga matufu oba ga mupira gemanya matufu gemanya matufu ero muntu abatuuse mupira ogutandika mupira guno gwa bachalo ogutandika banga ki mupira guno gutandika na gutandika ogukochinga na gutandika biri musanvao okay biri musangu nesiganti nali sibalaba kwanzi jukira winali mu P7 vac kabanda sala alikawe mpenga teroza nyamwao na ye kati wemvao nesewo ningenda misomo kadheni wemaliriza nenziranga kabanda maliriza ndo za senior 6 kati nali ebiseera ebyo nkochinga okutandika kochingira ddala natandika biri gumu kwa nasoka kuzanyamu mbancha azanya atene mfuna injalo kugune kumenyeka kumenyeka nga nizo utasola kugenda maso na kusamba okay kati passion ineyo kusamba ninjiteka mchi mkochingi mkaifao kaempe youth football association nice so uvoji mani bulunji kaempe ya leta waza nyinga baseka jama mbanji nyo iwa wile chambade okay so kanali nkochinga team bajita tropical nice so nga tuina tuline bato mbasikabu mba coachinga nga kabanda sara ajana zanyira na zanyira mbasagia mbalenza avo avo chitegele so kati kabanda sara yemwala kuingamba antiguna soku coachinga wade tuinzo kubo ulisi miaka tulinga avinkana so natandi kukochinga ngani mto nesebo miaka kumi na mkaga ila utanika mangu kutendesu wa utanika mangu avo chitaba tegeza mkusamba anoti waruawo wena menye kawu kumi na mkaga na switching ila umu coaching nga wengeza ako kuona veni kayufange nesiga team waluo simanyisha randa 16 nga anze mkulembe lava zanyi nga coach okay. Waluo site tires nga tubatuwa ala wabali nya juma uba ya yebchimba unabu nga tubali na mkayufa okay. So katogua bawala nina sula bulambe alichia manu wa kayufanga games master kumbogo hai nesebo nga tubela na yenyo nga jango nyambiko wenfunyo vude nga ngenda yo ifisele vyo walio mwale baliba mitana nda ula shadia ifisele vyo yali musinia 2007 nga mpira agumanyi nga challenge liku mbogo hai teba kumpitinga paka andala zona baza nyamuwa mbuka hawe kasomero kasomero kunyumiru wa amu naya katiso nanda ula shadia na switchinga na deka wempe mu 2007 then 2008 nembe kawempe nalinga mbira yonga coachinga mnenga mbira nyeri kumbugo hai then nembe dadale kawempe kutandika biri munana okay kati awo biri munana tutandikira dadala omupiro kongero guzimba na Mr. Ayubu coach Ayubu nesebo tukwataganya keza yubo rudde na yakasera rudde na ye na sinna mulana biri munana era nali mulaba nga tubeera naye so biri munana awo nitandika nga tulina banna kachwa shamimu bananda ula shadia n'abazanyi balala bangi nyo njishenjawulo ekyaliwo kwa abazanyi bonna tekwali nga ka atasasula fees nga basasula fees naye nga n'omupiira bakuba nga baguzanya bafarida wanya nabo nabonaabo so fe ekintu ekyo twakiteeka nnyo mu baana abo tuvula nebe tufuna akatubaga mu koleji musomolo ensonga abasooka bali successful ugenda okulaba embeera za bisimbi omupiira kitegeeza alina fees za wayo afuna n'obudde obusoma neyeewaayo sigamba nti ali kukyabwerere ebira bwekyalinga okay. So netutandika okubanga tukochinga omupiira n'Ayubu okutuuka wano wetuli tukyali naye okay kocha ngenda kuba nkuddira na Favor Favor Nambatya naye gemanya ga matuufu oba n'ogwa mupiira ago gemanya ganga matufu. To siganti gakola sente. Ah. Ekyeze ya Favor na Olivier de Daleri. Olivier de nayo wala. Aya ngabo gamye nti mupira kuba kujja ko fa bitegira nti ubwo vira Daleri ku Masaka secondary. Alubade ucho lugendo paka wotu kide kutimia na shiko patisimu yoke muwangule chikopo. Olugendo rangete rubade
Rubi era terubade lulunji, rubadao makati makati. Mm. Kubanga nzengo mtu, natani kumpira ange wafe loza, yali sista ange ikaika yale agusamba. Ni mkatundu kafiku nalimberamu, nga ikaika ya mwala agusamba, ila ya nsikili za kutani kwa usamu mpira. Sista woyo yani? Najemba Precious Asambira Mkampala Queens. Ekitegeeza ya kusikizo kutani kanao gwenye usamu mpira. Ne dadi wange, bali wabili, dadi wange then sista wange. Ne dadi ya gusamba. Ya gusamba kuna kwa yeti ya tuka wala. Mwange nda, kare mpira, kwa isi kwa mani nyo jari, just vine vyo kubira ngu samba samba. Mbamu wake echa alao. Ya kakati, ugambi wava ku St. Mary's. Then anojja ku Kawempe. So cha kusikiza okuva ku St. Mary's. Bwana nchitende na usebo mpira gwa bachate gwali yonyo. Mpira gwa bachala gwali yo St. Mary's chitende. Just wa kubanga kale twagenda ku NPP by then. Twali ba kusatu. Yeah. Ngato mnene yali agala tubere banambemu. Then we twakomao au netufuna twalo trip je twafuna ogenda Sweden. Yeah. Ni watu wala most of the players abalimu. Nange na waliomu kwa wabagi ni Sweden competing na mchikopo cha Gofia Cup. Okay. Kati watu watu kayo mnene Mr. Mulindwa. Ne kabugote wafu na mungu kwa tagane yale nunji. Kwanga afawazanya wabagi ndo competing. Tuwafu na sponsor wabagala tusigare. Yeah. Ni wabagala tusigare. No then ye Mulindwa angalaga tukuma utugane kubile East Africa. Kati wabafu na mungu kutaka nyao. Nalabila dalango mpira gwa wala balinga abatagusa mu kiti weno. Oh. Ate yali first time ya fe nokubera abo kusatu mpira gwa bachale kiti. Tufunga mukoze. Kati nalabila dalanga kubanga ye yali amanyira kya nambe mu nambe. Wangula muina kuwangula chintu. Kati ndoza by then yali motivated with the girls football. Okay. Pira ni bagujao. Mm. Kati kwe kufuna azo mkisa. Gendo somera Kawempe Muslim. Yeah. Era we natandikirawo. Oh, okay. Ngojeko mpira, utusinzo kumanyire nyo, kusoma koku wade kutia? Kusoma nakote kubadde kubi, kubanga nze, ne mazamu kama, mbulisome ole nsome demu ni wadele amani, yeah. In education, ne mpira gwa wachara. Iranzo kusoma kwange, siku funye mbuzivu. Oh, chitegeza, HS wajimala obatu? Najimala Kawempe Muslim. Okay. Ngori iranga mulino mutende sono. Yeah. Okay. Ya kocha. Yes sir. Kawempe ngatuze ku Kawempe nga team eyo mupira. Mm. Olibo yogera ku mpira gw'abachala soka tegira Kawempe. Okujja kondoza mu mpira gw'abachala tagumanyi. Na ye mubadde ba manyi nokulikiriza team ya feye gwanga yenyine. Nina badde ntuna ku team ye gwanga yayitidwa abasambi bamwe. Nalabye ko batono. Nuzo gwe mundi okusoso okubaka abasambi abatono. Na hichi nzo kubanga chivude kumutindu we mulabise. Lwachi performance ya mwibadebo yetu kampeni nyenu. Mwakiso kila daranze nso kwa nineba za katuonda ntusodo kumala ko kampeni nyenu. Naya. Tu nzo kubate tufunye mwibu tupade tusubi dani tisile gizanti na hivyo nji tabibadebo. Naya. Na yenga nzile kuchuguzo chovu ziza. Hivyo nto ime uluwachi tabitambu denga wevili. Nesewa. Yesele visinga expectations. Ziba waguru. Na hiyo tunulira timu ya Kawempe ndoza ifaa bajja muleji ngabaza nyibo na bali mutebali ko kagambo forma yeah ngatulira muzanye ndi forma Kampala Queens forma bonanga ba Kawempe yes ngatitegeza fe abasoso ba omukisa okuyingira ku kisawe ekyo okay kati ebisale bisinga abazanyi bano wana Uganda omupira gukula nesewo ku speed ya waguru Tujja kwesanga ngomano 15 16 alina byakola ebisukkulu makole ataluddemu so bali abazanyi abamu we bavaawo nga na Lukenge nakabuga amazagenze ku mirimu gyemirala kunhira agenze Shamira agenze tugezaako kukola plan ne tulaba ku bazanyi betulina ne mwina wanseno baani abasobola okusumusibwa ne bajja mu senior team So tuwa sumusa wazanyi nga tisache dokasi, ni sumusa Rita, nituleta nangendo Esther, nituleta bukwa liko, bonaba pia, mtebi kurusumu. Bonaba vide daleno wansi, yes, mjiji mito. Yes, tiengiza wako kulaga. Kati, tiga ante tuwa ina wa senior players, na wutu wa valina. Nesewo. Na ye,
Muteekateeka, tuteekateeka kuwangula. N'ebiseera ebisinga tomanya kigenda kubaawo wakati mu lugendo olwo olw'okuwangula. Bwe twawangula omupiira ogwasooka, ttiimu wagirabanga nnungi. Naye bwe tuzannya ogwokubiri, ekyo ekimu kye nsuubira nti kiyinza okuba kyataataaganyamu. Omu ku bateebi n'alwala, twali tuzannya Chicopets ku Mubs. Bano bennyini ne bamutema. Sofa yali ateebye goolo bbiri ku Kampala Queens. Kati okubanga ye mutebe yali asigaddeyo senior player, obuvunaanyizibwa bukwasa abaana abato kyali ndowooza kizito nnyo gye bali. Si mbu basigala tebasamba kintu kyabwe. Singa ojja n'otunuulira emipiira gye tuzze tuzannya, ebintu by'olaba n'ogamba bazannya omupiira naye waliwo ekibulamu. Forusi tukiteeka ku experience. Kanti ojja kwesanga season eri ya COVID yatukosaamu, twazannya emipiira mitono mu kaseera akatono. Nekitawa nnyo budde bazannyi kweyongerako kimala. Nga luli bwe kyali. So nga ate ffe luli ne twalinga bwetyo, nga waliwo n'emipiira gy'amasomero. Bazannya ne bafuna exposure experience ezannya emipiira ku kisaawe. Kati ne weesanga nga Adija gwe wali omanyi luli eri ajja kuba yeeyongeddeko. Naye wano ebabeera nga wabanga tewali kigenda maaso nabo okweyongerako kuba kutono olw'ensonga tewaba tewali ki competition. Kane tubanga abazannyi tebaakula nga twali tusuubira. Si mbu baadde tebasamba. Naye ng'ate nze kye baamusanyusizaako kye mbasobodde okusamba obulungi. Egamba mwe ku kye mwalayo muli bamativu ne ttiimu yamalidde, sinziira ku kye mwali mulusuubidde. Okusinziira ku competition webadde. Nti otunuulira kati ttiimu nga Chicopets, otunuulira UC, otunuulira Kampala Queens. Babadde n'abazannyi nga experience balina ewerako nga basobola otteekawo okuvuganya okw'amaanyi. Katono nnyo ogenda kukwatamu kaawo. Atugenda sooka tuwummulemu olw'ensonga y'akadde, naye bwe nkomawo mutendesi nnyina pozina ensonga y'omutendesi gye ndowooza naye yinza okuba yabakosezza, ajja kujoogerako Ibu Khalifa kikaligo kye yafuna. Then Feva n'agenda tubuulira butya bwe basobodde okuteekawo embeera okulanga bawangula liigi ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere ogw'abakyala. Kale katuwummulemuko tukomye mikwano gyaffe n'ensonga zonna ezikyagira maaso okuba nga ate zitambula. Come Uganda again. Could be the get it square now. Goodwood. Zaha has it. Evans is the covering defender. Here's Zaha going and throwing it down. Ruiz comes to fire back. And Joshua's hurt. Then he's in fifth. The chapter's got it. Melody TV near Hamilton. Hamilton goes round the outside. Nelson Nkata. Nkata goes in. Nelson Nkata. The top scorer in the Azam Uganda Premier League straight back. Generate. Come Uganda again. Looking to get it square now. Good work. Nelson Nkata. The top scorer in the Azam Uganda Premier League straight back. Mukulikeyo ewa kitunze gomba abweti embeera agira maso kwange etambula mugwanga ti Uganda raija mugoba nsonga munabuddu program Ensitaano ya mizanyo gwe yakatwegattako. Program eno ebeerawo buli lunaku okubeera kunaku olw'emmande paka kunaku olwokutaano, zibeera ssaawa ttaano paka mukaaga. Nabyegera maaso okuba nga ate etojera n'otegera emizannyo ebitambula mu ggwanga ti Uganda agavaako emitaa amanja nago n'ogategeera kwegamba ensonga zonna zigenda okuwera ssaawa mukaaga wa maggwe ng'ozitegedde bulungi ddala. Naye nga mukwano gwange omukulu bwanaseremba webaligira maaso okuba nga ate ogoberera nange nti webaligira maaso okuba ng'oleeta omukulu oyo Kkooki Nkata pozisaako ne Feva nti amutukoze bulungi nyawo, kiraga nti omupiira gw'abakyala nago guyinayo gutuuse. Abantu b'emikono bandabire nnyo, mwebaligira maaso okuba nga ate kwemuli. Mikwano gyange abali mu wino wano mbatumiddeko nnyo, atugenda bakubanna omupiira ng'enaku z'omwezi 28 leero omukaaga luno tujja kuba tusamba owino kingino media sebo naffe takikweri sebo kokya tugamba nti tulabira ntwogerako byogere naye omukulu oyo ali ku kamera y'ateeba amagolo gaffe ne penalty ngikunyumiza gye yakuba ya wata mpate ngamba yi pressing omupiira gwaffe ate producer oli wana yiga yakuba satu yaffe yakuba satu aina neewunya ne ngamba omuntu wa dio nesibalebera alina ngi gyalibizaamu dio mu namba satu ate
kati ya iga mpira sin namba. Ya baya iga mpira. Aha, lero baba. Anenga, now we know. Wino tujia kuba ilangambia nti sebo feva jamu kwa atamu amalenge jivateba mwama goro. Inga atikati yao tuwewe jakuwewe bafi. Bwana mungu atajemaliza atebye fi. Ndiya fe yeno. Ayanenga abikwano ya fabali wali katikati kwa luwa paka wali wa guru. Mwe wali gina maso mpange nsonga zino kwe muli. Basa jibandabia miza nyabo. Then apo zini wano baita ungu ya mbuka wano wa guru kuna mine mbirodi. Ibantegeza konti kwe bali. Abantu weka wamba tumideko nyo. Mikwano ya fabali ya kawempe. Banga nti kawempe nsonga zino muzi gobedi ya kari. Wete mbira wilabika. Na mwena jemu sinzi ila. Apo zini tegede konti. Group za shiko petisizo na za WhatsApp webali bagubele chigenda maso kale muliba muliba anja urodala kale kakati tuongiru mbaju kiza mikuano jafe conference ya bachaya na kuruwancha bachaya mwena jemusinzi na mitunu vya guwange bienja uro pastor na sini chigana na rongo ya tegese conference wano eno conference eno ya mnundi kwa munana abajita royal women beauty conference ya badebe ilao okumari miaka atukunu mwaka kwa munana ngegina maso bange teke kebo na kuruwencha ngegina tanika sasa tuwezo kumacha paka kusaye mwe ya kaungezi abachala jimusinzi ilamu ina na mjimu tuwega teko mchala mwena mwe ya wako wode asakuna umulabilizi Dr. Dawud Chiganda Sarongo anayage nda kupira ugira maso kubange nteka teki na ajenye giramu somu je vyo kwenye vyo kunya vijia kupira ucho ino gira maso kubango okola ngoje kecho kubanjo ino kujane baibulio na yate jangune wono tinga hebe geno kusomesewa ono geno kufanu gama kago mbutufu ugena kwa saganya bulu onji dala mbira yemu ambajukiza dikode ya start times mjitwale ngansonga nkulu dikode negule mitwale satu mukenda atosa surebili kanana ni bakuwa kila sikibuke chitegeza chano zizo nazo neziri kudikode ni ya sata imuzi mkwano guange ujia kubo mazozi sasulira na kucho inokola gula dikode jiteke mudiro yojide mpira asima nyase na asamba gundi kwa mkwano zino zimani uza anjo ne mpira nyone jwa mkwano atenga na chisinga mbio na alijia feye guanga guana yoku eri so dikode yo mjiteke waka ijia bako la buru ujidala waliwe chifo chiri chimucho kachoka achia nyinzo gira maso kubanga mbazigirida chifo chino chiwa ligaruga kuruentebe bachita je season resort ujugi na maso kubanga atu gendo kumuliramu ina uyagala teka kapaka mazaliwa inayo enteka teka zembaga kuanjura mwagala teka meeting kwe gambe mtuwe vienja urubyo na uyagala tuwala familia ujitu walako out batu wale kuwali kuje season resort beach wali egaruga kurugudo uruentebe kilomita ziri nganga kumizo kazoka utuke chifowe chiri sotu kayo mkwanu guange echa mazima na atu gendo gira maso kubanga atu wenju sakari bwete mbira bwidabika kakati mbali nja atuwe yongereyo Feva mbade nja ala kusoka na awe tugenze kulutalo luku wangule chikopo kampeni nini ibade tia kuba tubade mu season ibade mwebisomo za ibade bingi nyo nze bimu bienda bie konganze vyo kubanti mpira jibade jia kumu kumu na imu asobo nukwe kwanya kwanya angama bashi kupatisemu wangule mpaka zino musobo zicho badao chiche mutadewe chisobo sizo uku wangule mpaka zino nze nga Nambatya Danita Feva itisoka nebaza wa sponsors wafe yeah. Nebaza ne chairman wafe wa club Mr. Kawere Richard okutubererawo kubanga okusokera ddala nga tani kali jeno ye yabeerawo nga yo kinomu okwasaganya club ye okay. Then nebaza wa sponsor UTB 204 limited ne byafaayo talent management abamu kwasaganyiza wamu yeah. Kusobwa okulaba nga basobola tuyamba buli kimu kye twali twetaaga yeah. Ni bakochezi baffe technical team yona yona nafe abazanyi nga fe tuwade n'omutima gumu nga tukwasaganya wamu tukolera wamu nga team kubanga kino ekintu atanka tukyagala wademu ups and downs kwanga byona byona biberamu tulumpira gwenzi jukira baba kwa kwatawe zimenya amateeka ini ngamba bannayi yali abasemu omuntu defending champion umwaka guli mpira ugoje gukiki ebe na bena bibera ups and downs liji toso abanga osobola genda no malako liji okuba game day 1 okay. Pa game day 2 ngate bakubiye munefe ekyo okutukubamo go mpira ne bazanyo ne katonda kubanga chatu zikusanyo kubanga emtima ja forede jali contented ngatuli ban bitente tufuna nga mu lose nemu ngama ngatuli yao tetina pressure. Neto wazamu kama kubanga lose jetu wafu na ya tusitule mitima. Ila subira mula bempira okuva kumpira kwa Lady Davzi. Neto wadamufu na losi nemu. Tuwasitule mitima jafene. Tukoma oku chetu wae tuagala. Kusomolo kuangule noligi. Ya kawempe jiwasoke jiwaliyoko.
kusomero lya kabene ku timu mwaji kuba ho mwandawe kya kuisa kitye ekyo ngo kutege waliye waka obatimpu de ho mwandawe Ese tuzo. Sije kira wechangu. Na yo mpira anga yugubera. Kinganga okusanga muganda ngali mu timu endala. Na oli mu timu endala. No mukubalala. Ompira mtsaye guba mpira. Yeah. Osoka nokola echa itsobolo kuyamba mukamao kwa sawa ezo kati obera ku timu endala kusaide endala. Aya. Then we mumalera mufuluma bweru. Ni muddamu mkono ngwe gwali. Fine chizo ba kusaide mu champsa ulunji kubanga timu yange na solo jia mbo kwangula mpira. Kwa fina fina chetwai twetaga nga timu. Okay. Then kusaide eri okubera nga na solo kuteba timu yange je nava. Te champsa era bulunji. Wabe tondera. Maisi omalo kuba timu je mwava, mwenye je mwetonda mwao. No. Ya, apoze nsonge endala na feva wakute kifo kya kusatu. Mkulengero obutimba na dala muri in fact okute kya kubiri mkulengero obutimba muri GI Uganda na ye bwe nabadde ndaba timu je bayise ku timu ya fegendo okubera enjeru nga tusame mpake za sekafa tiwabadde ko atinga nabadde ndowoza second top scorer nina gwe nabye ku mwana mulago bayise na ye nabweteme taina na kilabu feva kya kuyisiza kitya kino kubanze ngo omuntu abadde agobe mpaka zonse tiyankoze bulungi ne gwe ngo musambi kya kuyisiza kitya nangu ngo msambi techamsi za bulungi na yenze nsubira zona zona zibante kaza mukama ezo bate yaba de chance yange okusobola okusamba eno kampeni ya sekafa egeno oberawo nenze ngo msambi echo techija kunzijako kubanga emikisa jiberawo mingi era ne kampeni zenda nyingi zigenda kutukawo nene ya sekafa yeke yona yote natukawo era nze nganzo msambi sina gwa musubi kubanga butoma yacho nacho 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 oli mutufu buta gwa musubi kubanga nabiye gundi ba muyise bali ba musude ku yegwanga vocaphone wa vipers ni ba mazina mu center ba mazina ba muyita da ulinzo fwa gwa oli mutufu nze kubanga nze ngo msambi sisa kugwa musubi toma yacho sobola tukawo encha mu nkambi ya yegwanga ni bakuyita era kati nze ngako era ko George Lutawe yatugamba nga tusibula na Coral Sembayo tugamusubi tuongere nga tutraininga tomachi titukao mu nkambi ne bakuyitira wakati wate obanga wawedde mu subi ngo gamba e bansudde ne guno omulundi bansudde nogena nodayo notula obakuyita nga toredo lead down kibakirala kibakirala na atenze ngo msambi nezizaamu amaanyi era nokutraininga traininga kubanchi manyi kenacho ne ekintu kisobola tukao. Okay. Ni badamu ni wampita. Kari, awe njini, omutendesi, mkulu Nkata. Chichi, chivira ko, kuba waluwa tekiniko timu, kugu, katika ku timu ya feye guwangi ya bachala. Ita abasambi bano, nenga tekiniko timu yendoze, kule ichimara, okweke nini abasambi bano, ulimu badala yikatia. Oroza feva, sinza gama tuli ku tekiniko timu eri. Na yati nao, bademu liji, nga mkompiti inga nabu. Roza na cheche vira ko musambi go troza anti abadde mulungi ngono bya kutechi fecho kuimpulengera obutimba ne ati nasulibwa za cheche letende mbere eyo kujjawo za kulwange sinza gamma anti abayasuliddwa ebisere bisenga simbo bati babalowoza za kabazanyi bonna naye ndoza batunira namba jibaba beetaga nibagamba katugende neno jibasubira opinions oba katinga goyo solo kubera ngo inacho ra muzanyi kiralanga nange nachenda bakirala nabana bakirala so kati boche babanga chebala biche echo chitu batugenda nacho okay nga technical team no. Na yeye nga techitegeza nti bawulu sitabaloweza kubazanya abo so uze chensa beri abazanyi bonna baba banji babalese mukisago na gofuna nayo nga bakuyise gizako nawo kole nyu atito Urukwa tiba kuhise to guwa mmanyi. Okay. Sido na ngukora. Ebi nitoliko maku national team. Naya. Techiko mao. No. Usuguru sigara ngukora nyo. Nesebu. Na ye technical team. Mwaba juwa dovinza. Ujireka neko la mjayo. Independently. Ida. Ibisele bisinga tuvida. Manzi jukira. Dozari World Cup ya 98. Numba alika kwa kanto na nejinula. Team ya France. Chitofu. Atika bariba kubia mungi. Manamari nilaba gamba. Mubale sabo. Na ye tuta wangu la chikopo. Temuda wano. So simbu bali bayite basobola nabo kuwangu na usuko usoleka technical team. Ogenze na wala twala bya team yegwange ya Morocco.
ngabasula ono muvubuka akimizi echi yes niba muleka buli muntu yana yewe ganti moroke gudde dalu okay akale coach yes sir timu ye yakawempe tusubire chi campaign eja kubaye no yetukize yaganyi ntiyara bisebulungi ne campaign ya tusubire chi chensubira tujye pa pozi gade tunatukawo badene labide ensonga ya omukuru ayibu khalifa Uruhuza na yote inaruluji ya preinzo kula baka kawimbi ya labise nga biya labise Ibu Khalifa, kumukaliga, chikalige chari wu Nfakti, nukumanti kati tuinzo gamanti Walu mkule ya ngamba wechi ntuchimu Naline uza wachi kawimbi ya labise nga biya labise Mtu muna ngamba anti, echo kubandi ya Ibu Khalifa Uvuna njizwa inabunji Alieno kuna national team, kilabu jari Tumula kuanda kweti, nagandi chinzo kubanga na choro siya chavira kuka wimpola vikanga wira visi. Sinza kugamba anti songa nkulu nyeyo, uwe songa tuba dena ye. Ukuja kuwa alimu kisoo kalo katingo mpila gituwaza nyashiko pretite ya guliko, uwe songa bali munkambi ya under 17. Ya. Bali munkambi. Katinga lechijala bikabulungi kuva munkambi nga tuwa liya aba na vamo wakozechi. Abasigaddeyo. Ndoza gwempira gwataliko. Okay. So, ichili uchogambe cheka ligo. Chiti asina chitegeira. Kwa chenzi jukila mchimu. Tuwazanya Kampala Queens. Tuwafuna mubutakanya na refu. Ngambe, in fact, empereo yenyini ye yaliwo. Mkuu unava mumbeira. Ichi kaligo cheva gamba. Chari nti Kukusinzi yengeje na chitegera mu. Tibajia muta anze mituwa la tano. Singa damu kukubamu mbeira buwitio. Kechecha mvira kuku. Simbu kwa msaspeli. Kechecha mvira kuku. Lavika angabu ya lavika. Wabumanyi msajia mkakamu. Mtu ya nompira guli emotional. Kati yere yufa haba kula muli mugwe. Na yobu zigo tuba nevarefu. Yaba manyi. Chako zebu lisawa chichitufu. Okay. So chenzi juki lompira guwa itao. Laina agulavi itawa nise. So toito ugera na laini. Ntumungaro kakasa tegulavi tolavi. Katia gamba. Sentari fali ya inolava. Okay. Ngamba hii katigoba wakuze kula chiku laini. Katasura kulaba mpira guise. Nao. Ya sono kwe kuita chi. Sentari fali. So nga ate simbu tuwali tuyomba. Okay. Just tuwali tugeza wako kunyumia. Nga hii ngambo chani tolavi chineno. Gatoga sentari fali achirabi. Yeah. So, buli omu wakole nsobi, bazanyi wakole nsobi, tukole nsobi, nebali fubaino kiliza inavuru siwa kole nsobi. Okay. So, wechito bichari, nembu tewali wo suspension. So, tusubile kawempe tegena kula vikabula campaign eja? Kawempe tugeza kwa kuzimba, kuche tusamba, leche tuwagalu kusamba, mpiro omulungi. Okay. So, chendoza, mpiro gotuna kuteka teko omulungi, tujala vikabulungi. Ya, yeah, kusomu za chukwa funye mgo mutendesi, mutendesi po sofa, bangali otambude. Kusomoze wakubera anti mbifo iba byanja ulo. Wano inzo kuba oyagala bazanyi bazanyo kino. Nenga ate choba kakachi inji nyo kumiaka jivaliko. Oh. Tingenda kuwe chokula vila katoba nava nanga bashakira nina gira miaka kumi na mukaga. Olusi goya inzo kubo byoyagala bakole. Baina bikola kumiaka avili. Tuf. Oho bakaka. Oh. Justin Tirokwanti Ligi ya Fage Wecha alintonto Ulawa wana Nga ulawa kwa Uganda Matters Baina Katharina Gadda Miaka 15 Umbrawa azanya Na inze nsubira Umano kuwa 15 Kumina mkaga Nga demands za Ligi Weziri nene nyo Kiba chinene jari Percentage Singo obunji mligi ya Uganda Ndo zavana But teenagers Naya Chengeza kukula ganti kati Echo rusi tulina chiwa hudde. Abazanyi bano baje bakulire mu process entufu. Okay. Olyo manyi chichai no kuwa mu myaka 15, chai no kuwa 17, chai no kuwa ni kwa 2. Che manja favor site nyinzo kubanja Adija. Oh yeah. Wadate bonna baje kwa playing role ye mu club izenja wulo. Okay. So ekirala ndoza nendoza chigenze chirongoka. Federation agenda yenyigiramu nyo mpira guneno atene chilalanti neva na mauli kati bongedde okutumbula oli twaza nyange mpira nenga jibere yo tajimanyibwa kati badola go butambi bwa feva olulinga ononyo obutambi kati natibula bika so challenges zigenze kati sijaga anti bizibu ne zigenze zirongoka ya chendo zanti kugenda kulongoka okay ya feva
chiche mwakoze mwenga abashiko pate okulaba abala chipata akoze okufuka ba champion Chenjawulo. Chensingo omanya twakoledde wa munga team, twabadde wa munga team, kuba ku technical team paka erifa abasambi, wamune bafanzi bafa ababaddewo mu bulimbeera. Batubereddewo nnyo. Then ba sponsors bafe batubereddewo nnyo kubanga omwana omuwala tabaranga mwana mulenzi mu mpira. Buli mwana okyaba ayagala n'ogana kimutuusaako kalenga kwebyo eby'emipiira n'agamba oba tisiina ngatto ya mpiira n'atagifuna kiba kizibu nnyo nga muyinayo game okuwa results z'aba ayagala nenze nebaza ba managers baffe ba sponsors baffe ne bafans batubeeredde okwa buli kimu kye tubadde twetaaga abadde basobola okulaba nti bakitutuusaako era nafa abazaine tutabasuulirira ne tuba results ennungi zibadde beetaaga. Akaseera kikosimu okwenyumirizaamu naddala mupiira kuva gy'ovudde paka wano wotuusa olwaleero. Nze ng'omusambi ekisooka omupiira guntusiza wangi ekisooka okulu gunsomeseza kubanga bantu bangi tebafunye ogwo omukisa kusoma kutuuka gye ndi kubanga nze right now ndi ku university at Mubzi currently. Nga mpira era gw'osomera. Nga mpira gwe gunsomeseza then nekirala mpira guntambuziza mu bifo bien sandi to secondoza. Ng'ogenda mu nsi z'ebweru okusamba ku ligi z'ebweru nga Norway Cup mu Norway then Sweden Gofia Cup mu Sweden kwanga sinti buli muzanyi oba buli mwana ali mu Uganda atuseeyo ku myaka emitonga gye natandikirako ku travelinga kubanga nze natandika okugenda mu sinze we nga nyine emyaka 12. Okay. Era lwa mupiira. So nze mupiira gwo ngwenyumiriza kwanga gunkoledde ebintu bingi. Oluda abazadde bange bye batandintusizaako kubanga nze omupiira gwe gunsomeseza badde sigamba nti muzadde wange yakwatako oba ekikumi bwe kiti nti akwata nsasulire. So omupiira gwe gubadde gumbereddewo. Okay, ya pozi songira ginajibuza muyembi. Naye ka sokembuze kocha. Yes sir. Abana bano mwenga basajja nga mutendeka abana bana abawala. Tabafuna mu kusomozebwa. Nzenganze sijja gantu babao kusomozebwa kubanga katufe tuba basomesa. Nti okochinga muntu. Ate tubatwala nti baana baffe. Okay. Kadafe ze tubaagaliza kulaba nga bakola ki? Bayitamu. Kati tugezaako kuba ekifaananyi ekirungi ennyo. Se eri bazannyi bokka. Eri society ekwesiga okuwa omwana. Okay. Ekwesiga eyagaliza omwana oli asobola okwagaliza omwana w'omulala ali eyo ajja azannya omuzannyo ogwo. So olina okuba ng'oli role model nga ggwe. So mu buli mbeera mulina okubanga empisa moro zizo nanchi ntufu kwakati faba ino babulirira okay. Niwe wawulira nti ate ono bamuliddeko kino akoze kino naba n'obwesigwa bwabukola ki okay. Ogwamu so tugezaako okuba nti mu mbeera yonna tusigala empisa seeri baana bokka naye naffe kennyini abatwala omupiira zitambulira wamu. Okay. Ya Feva, kyekibuzo kyekimu era kinyala okubuuza naawe temufuna kusomozebwa okuva eneri abatendesa abasajja abatendeka. Nze ng'omusambi nkimanyi tetufuna kusomozebwa kubanga ffe ng'abasambi tubatwalanga badadi baffe bazadde baffe okusinziira okuba nti neera bazadde baffe tulawo bayireyo n'okubalaba ebiseera ebisinga tubeera ne ba coaches. So ffe tubatwalanga bazadde baffe ababeera abookubiri bazadde baffe batasobolera tubeererawo Mwesigo batubeererawo. Okay. Akalinga tumaliriza ubaka ki apozi n'ekirala kye mbadde neerabidde kiki asinze okunakuwaza naddala mu lugendo olw'omupiira. Nze ng'omusambi ekisinga okunakuwaza mulimu empiira gyemba kale nga ndi ku shua then in the middle of the week mu training n'olwala n'ofunamu injury. Kubanga mostly by the way neno sekafa campaign eriwo sigamba nti oba nasuliddwa nga abamu webagamba naye mbaddemu n'ebyankwatamu awo kubanga n'omupiira gwa tolo by the way saagusamba because I got an injury. Okay. So ebyo byebisinga kale nze ng'omusambi okunyiiza the course of the campaign namba yonna yonna
Okay. Wanga tosaba bera nga oine kirubirira ekigenderera. Wanga nze ngomusambi by the nali nze okutandika campaign eno. Nali njagala kuba top scorer. Tuwasoka kubera goalkeeper. Nali ko goalkeeper in 2013. Oh. Tuagenda etusamba South Sudan. Gwali miti. Under 20. Under 20. Novaundo kuba magolo. Kubanga actually when I turn compila kale sali goalkeeper. Na when agenda nga nkula. Ku Masaka SS. Nefuna u interest. Ngenda ko mugolo. Kubanga awo mtu ngachali mtu obato nezula bulungi. Kitufu dala. So buli kimu na kigeza ko nagenda ko mugolo. Era nayo tewali wabi nenkwata. Tugenda ko ne Sudan ku national team by the way. Then wetwa ko maweno katwe nagenda nga nkula ndoza netan ko kwezula. Tabatende sikana bala woino kubera. So okay. Wolo kundaba right now nga samba ku striking. Kale olwensonga yaka de favor obakabo obusemba yo yabo wagizibo. Nze nebazanya abagizi bange kubanga nabo bakoze kinene nnyo okumbererawo. Nze ngo omuntu nze buliwenja kutusaye nenda banga bafanzi bange we bali bangi. Nziramu amanyi era ne kyenandi koze ndoza kutusawe nkyongeramu nekikubisamu emirundi ebiri. So nebazanya abawagizi bange okumbererawo. Nebaza abakochezi bange okumbererawo. Bazadde bange mwena nebaza nnyo mami wange okumbererawo kubanga right now gwe tubeera naye tetubeera nsibeera na daddy wange. Naye nze nebaza mama wange oyo kubanga ambereddewo Madam Perth Onunga. Kwebaza okumbererawo nebaza ne bakochezi bange kubanga nabo bazanya role nene eri fa abazanyi. Okay. Then ne KTV njebaza okutubeererawo ffe nga abazanyi okutuweno composure. Kubanga sigamba nti bonna bakifuna naye ffe twebaza nti mutubeereddewo okusobola okututumula omupiira gw'abakyala mu ggwanga. Kale ye feva Nambatya coach mukulu Nkata nawe obubaka bw'obusembayo eri abawagizi bo nawe munna yabadde bakuwulira obuwulizi bafunye chance ate kulabako. Okusookera ddala njagala okutuusa okwebaza eri bannabyamizannyo bonna okusingira ddala abaagala omupiira abawagira omupiira gw'abawala. Nenebaza media houses zonna, nenebaza KTV mukolo omulimu gwa amaanyi nnyo okubanga mutumbula. Nenebaza abazadde b'abaana abo kubanga si kyangu nnyo okubakkirizisa abawala baabwe okukola ki okuzannya omupiira. Then n'abazannyi bennyini bawaayo kinene. Then nenebaza ne federation okuba nti etaddewo platform abaana bano we basobola okukola ki okukoleseza talenti yaabwe ne baba nga balabika. Opportunities zize nnyingi. Amasomero agagaba scholarships. Universities teekamu. Bonna ba stakeholders mwebale nnyo okuba nti mutumbula. Ekintu kyemukola ky'amaanyi. Kale abweti embeera bwetambudde tuyinza gira maaso atusukawo wano naye nga wali ku Bulaaya olunaku olulyo final y'empaka eza UEFA conference aluma bagenda sambakira bya final omupiira gwa saa zigenda kubeera nyezi ekiro fisa yakadde ogulabeko Jose Mourinho ngaagezaako okuddamu okuwangula ekikopo ku lukalu olwa Bulaaya. Tugenda kulinda ku saa zigenda kubeera saa mwenda paka kumi nja kwongera okuba tooki mu nsonga zonna esitambula makirabu zigamu ag'enjawulo wali ku 9:30 kingino mu FM zijja kubeera mwenda paka saa 10 nga twetegereza ensonga zonna nga Tambula siko zenze kap na mkulu ubana ala nisemu juu ya wade kukamira wano tenga mtie kiswali wadeo mkulu ubana jiradi ya wadeo saa kune producer na wana Igano Van Bashir ya wadeo kulanga programu eno tambula angabwe tambuli lanchi awa na nomulabizi Dr. Dawdi Chiganda Salongo yegendo kongera yo akume atakumira mpera.